Enjiri eri mu kutambuzibwa kati. Ennyo ate abaana ba Katonda bagyagadde ennyo. Ndaba okontana nayo ng'ate ogamba oli mukazi mulokole. From Nyambala tundabika kati ne neebuuzo ke kiki ekitategeera. Kiwanja tusomese lwaki oba ogamba oli mulokole togoberera mateeka ago. Anti kati obulokole n'amateeka Yesu we yatambulira ku nsi kuno. Yesu yajira mu biseera byaki by'amateeka. Nayo oyinawo recording nga Yesu yawaako ekimu eky'ekkumi. Oyinawo recording nga Yesu amateeka ago yagagoberera yajja okugatuukiriza yagatuukiriza. Agaaliwo n'agamaliriza kubanga amateeka gaali tegasobola kujjawo ki kibi. Gaali tegasobola kulokola muntu. Amateeka galeeta amalala. Kubanga buli w'olimala oganjimaza ate Katonda mmanja ki watintinga enviiri. Ogaddewo ayagala nzigulewo oyina bulingi oyina essaawa. Oyambadde empale. Bukomo oyina obukomo. Wasiga enjala. Byonna ebyo mutebikkirizibwa. Ani agamba otaddeko ne eyali ngi okoze meka byonna nze nno nalokoka nentegeera Katonda wange. Katonda agamba ki? Katonda bino byonna tebimukwatako. No motive lwaki okikoze kati bino byonna mbyambadde kuwa Yesu wange kiki oli andaba. Amanye nti waliwo omukazi omulokola alabika obulungi ndabika bulungi for Yesu. Sagala Yesu wange oli antunuulira asi kyalokose balokole balabika bubi waliwo abagana olokoka olwendabika nyina we nalabikanga n'ogenda mu videos zange nkadde nalabikanga bubi nnyo naye ebyo yonna process woba wakayingira mu bulokole. Obanga mwana oba weetaaga mata okunywa. Ne Paulo yakiwandiikako n'agamba omwana omuto we nalinga omuto nakolanga byakito we nalina akalokoka nempuliriza enjiri zino eziriwo ebiseera bino nga obeera mu fiya we nakola kino kati buli wobeera mu fiya God does not work in fear. Era waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti Mukama tatuwa mwoyo wa kutya. God does not give us the spirit of fear but power, love and a sound mind. Nakitegeera kati kasitootegeera nti Katonda ekintu kyonna ekireeta fear mu bulamu bwo manya si kya bwa Katonda. Mukama akolera mu mirembe. Okusoma ennyo Bible, okusaba ennyo, okusiiba ennyo ne mwoyo mutukuvu kiriwo ekisinga obukulu mu bulokole. Mwoyo mutukuvu bw'oba toyina mwoyo mutukuvu buli kyebakugamba kiyita wano ne kifulumira eno kiyita wano balaba wali omuntu olaba owuliriza naye wabawo walina okubeerawo mu materi ekwata ekintu ky'owulidde n'ekulumiriza ky'ova olaba omwoyo mutukuvu yatulumiriza ye kansula kwegamba tumwetaaga.